Bw'oba oli humble maaso ga mwami wo oba omuwadde n'ekitiibwa kitiibwa nnyo ate ekitiibwa kyekintu ky'amaanyi nnyo. Omwami oba omuwadde ekitiibwa kimusanyusa kuba tulimu kulaga ebintu ebisanyusa abaagalwa abaffe. kimusanyusa era ekintu kisanyusa mwami nga kuba ng'oli humble maaso ge ng'omuwadde ekitiibwa. Omuntu gwadde ekitiibwa every time abeera waggulu ku ggwe. Era ke kali mami kagambye nti tulina okuba nga abakyala balina amagezi. Mu Bayibuli waliwo olunyi lugamba nti okutya Mukama amagezi mwe gasookera. Ate waliwo olunyi olugamba nti amagezi ge gazimba ennyumba ate ne gadduza eby'obugagga ebingi nga tebirabikalabika nga tebisangikasangika. Bagamba obeera mukyala nga oli mugezi. Ate era ya Katonda y'omu era Bayibuli yetugamba omukyala omugezi yazimba amaka ge. Ate omukyala atali mugezi yagimenya n'emikono gye. Tulina okuba abagezi mu ngeri yonna.